Akulembedde abaana ba kitange n'engalo ez'amaanyi ennyo tezimala, twongeremu engalo. Mwana mulenzi omutambuze. Kitange amazima nga nze abo boolaba abakkalidde awo era abafukamidde ku matiitiiri ye kitange bazzukulu ba Katongole Mulema ye kitange. N'olw'ensonga eyo nga bweri nkola yaffe wano, kabasooke bakube kajjojojjojo w'ebibuuzo ekyatusanyusa okubalaba era dde nga tekibuzeemu. Baana bange, mukole ku nsonga eyo. Yeebazibwe Mukama. Wulira engalo za Mukama ez'amaanyi. Naffe bwe tutyo, basawo. Era dde basawo, era dde basawo. Mwana wange, beera mwegendereza ng'owamayuga ayita ku lutindo. Ebyuma ebyo njagala, saagala birwale senyiga yadde okukolola. Otyo. Yo kitange. Weewaawo kweri. Kitange, ebuukabuuka kweyayingidde mu wemmamba nakibuuka. Kiki? Amakubo gabadde malungi nga n'emotoka nsajja. Otyo. Era dde baby musawo, era dde nnyabo. Otyo. Omanyi omwana oyo ebibye abiyisa mu bwangu ng'alimisa omumwa. Tumuwe engalo ez'amaanyi, bantu bange. Talakkiriza nti abiyisa mu bwangu. Muwala wange, njagala Mwoyo Mutukuvu akukkeko oyogere mazima ng'omusezi ava okulaba omulwadde omuyi, kubanga ye oluva mu ddwaliro bamubuuza nti owaayolesa omulwadde ali atya, nti tumanyi oba Katonda anaamutuwa, nga ddala kyasaba okirabira ddala mu bantu abo bonna, kubanga musoose okubakubako ebirozo n'endaala kyekimu. Neetaaga okumanya bali batya bonna, embeera zaabwe ziri zitya, mulimu abatasaanidde kuba naffe oba weewaawo. Kitange, kabuukabuukako, naye nze mbuwulira. Mwana wange, okimanyi bulungi nti ente bwebanga egambye kuluba luba erukuba, kozesa oluba lw'ente. Taata. Weewaawo. Abasinga bonna bali bulungi. Kisaana. Wulira engalo, tuli bulungi abasinga mufu. Naye Eh, nsanzeemu abalwadde babiri. Babiri bwe bati? Ssebo. Kati eyo enkola yammwe, kubanga ffe omulimu ogwaffe gwakukwata mu nsawo kubaweerera. Ye taata. Mubakoledde ki? Omu ku bo Ye abadde muyi ddala. Abadde muyi ddala. Owokubiri Weewaawo. abadde wa kigero naye nga tali bulungi era. Bwe mubanga mutunudde mu famase yaffe ey'ekika oba eya famire, eddagala mweriri erisobola okubakolako? N'amaanyi. Kiki ekisembayo mu kulaba okukwo kye bandyetaaze? Weewaawo. Omu alina talkativeosis. Na Oyo ayogera ayogera ennyo, taata. Ye. Oyo ye twamugemye dda. Kaakati ekisigadde kiki? Omulala gwe tulina ayina obulwadde bwe bayita ruthiology. Tukubire ekirwadde kya ruthiology engalo ez'amaanyi. Mwamazima gali ndi kiruma. Bwetaaga okusabirako. Iye, weetaaga okusabirako n'okuwa eddagala lye bayita kirabo cream. Saagala omegga ate olume. Wulira engalo. Otyo. Kaakati nno tugenda mu kusaba. Tuwano eddiini etutambulira mu maaso nga bukowekoowe, kubanga Katonda ffe twamuyingira ate era naye n'atuwambakatira ng'enkoko bwewumbakatira obwana bwayo. Weewaawo, enkasuka bigambo eyo ginzirize mu basumba, ebisigadde tunaabiraba. Hai chwa. Mazima taata Katonda wa Katonda otwagala, kubanga kisa kyo kyekitubedde okuba nga tulwalamu okutuuka olwaleero. Era kisa kyo Mukama taata kituukiriza enteekateeka eno. Twebaza kabaka bakabaka olw'okuteesa obulungi maama ne taata Basali, ate era n'omwana ow'obulenzi n'omwana omuwala. Era bw'otyo olw'ekisa kyo Mukama Katonda waffe n'oba nga totuyiye, kubanga bangi banjula ebidaala. N'olwero ekisa kyo kitulabye, tukirabye Mukama taata ng'omwana tagenda kwanjula bidaala. Tuwulira essanyu ly'amaanyi. Kale n'okkiriza gwe atukkiriza ensonga eno, ate okubeera mu masekkati gaffe, okubeera wamu naffe Katonda waffe nga tugenda wa Mukama taata okukola omukolo guno ogw'okugabana ekigambo kyo ate n'okuweereza. Era Mukama kitaffe ekisa ekintu omukolo gwonna nga we wagutandika ate ogumalirize bulungi. Oba oli abamu emitima gitidde olw'okulaba leediyo gwe tulabye nga Mukama taata yakayakana mu budde buno. Naye taata kkiriza leediyo abeere wa ssanyu eri abantu abamwambadde, leediyo abeere wa ssanyu eri abateeseteese, so si Mukama taata tekweraliikiriza balala. Era n'abadde balowooza tebakinaaba kiti bakinaaba kitya, olw'ekigambo kyo n'amaanyi go Mukama taata buli kimu kibeere n'obukakkamu kabaka bakabaka. Era omukono ogw'ekisa gutubeere gutuyizise. Omukono ogw'ekisa Mukama taata gubeere eri abaana bano ab'omuwala n'omulenzi, bonna babeere bakkakkamu ne ttiimu zaabwe zonna, kitaffe ekingi bawulire emirembe bwakabaka bwo. Kale nno nga Mukama taata tukoze bulungi, tukobaze tukutendereze nga tuyita mwoyo asinga Yesu Kristo omulokozi waffe. Ffenna Yesu Kristo bwatugiza twatule nti Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi ng'ebinaakolebwa mu ggulu. Otuteere emmere yaffe eya leero, otusonyiwe okwonoona kwaffe nga naffe tusonyiwa abatwonoona, totutwala mu kukemebwa n'otuwonya obubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Katukkirize maama ne bataata, buli omu adde mu katebe.